Yes, ku PROJOURN Media tumatuyo mu kabinet eyomukulu jeno yoweri tibabura Museveni bolirucha abasajja be beyongera okubeera obubi essaawa zino nga wenjogerera nakuwako story eyomukulu amanyiddwa nga Sam Kuteesa ate azaala Mukyala muhoozi omukyala oyo Chaloti era mu mbeera eyo Sam Kuteesa bamutwala mu kasenge kabayi era nga kigambibwa okuba nti yayina kansa w'obwongo embeera ye essaawa zino nayo tenaatereera bulungi nnyo famire egezaako okukola buli ekisoboka essaala zonna zaavaayo basobole okuba ngaate bamusabira naye omukulu tannaba kuba nga atereera y'omu ku basajja ab'omukulu oti babulwa abatali bulungi yadde n'akatono omulala ye Moses Ali era nga noona embeera ye ate mwatusi nnungi musajja ono ali bubi nnyo nga bw'okiwulira naye nga ono myaka emyaka ate mwatujjo miyitirivu ky'ova laba nti mwatu embeera ye naye si ntuufu yadde n'akatono amama mbabazi twamulabye ye baali bamugamba afune kye bayita rest bed rest olw'ensonga nti ayina ekirwadde ekimanyiddwa nga ekya spine akwotadde n'amavivi ebirwadde ebyo bimubalira ddala embirizi kyovaolaba nti naye bamugamba awummulire ddala omukyala omulala ye Rebecca Kadaga naye embeera ye si nnungi abamulabyeko recently wano mu mawulire maama Kadaga embeera ye nayo ekaabya amaziga beebamu ate mu kabineeti y'omukulu jeno yoweri Kibabura Museveni abamu embeera beekutte babatadde mu fikisi tetumanye kyekibalya naddala omukyalo ono Kadaga naye nga ye update gye nkuletedde ku PROJOURN Media omupya subscribinga tweyongereyo.